agena kubanga atubulira javiride ne jasinziride namanyage ebanna sabaka twegattako basobola okubeera nga beeyongera omutegeera adina yitale mwe wali obugalo bonna bwe mukubye maama tubuzeeko mbalamusiza abawuliriza radio yaffe eno wawo era nneebaza mukama nneebaza mamanga omwoyo omutukuvu okumpa ekisa ate natokomawo pozo okuddako emabega nga mbajjukiza nti amannya gaffe amannya gange nze Hadija Kirabo Hadija Kirabo kuddako emabega nga mbajjukiza nti nakomye nali bangamba eka nga nze nina okutuulako empewo z'ekika ate ne mu balogo gye natambuliranga era nga bangamba ekyo kyayonoona emisomo ne nkomaawo n'obufumbo ne kibujjawo kaakati twakomye nga ennyumba eyidde twakomye ng'obufumbo bwo butandise ng'obufumbo mwe butandise muzaaliddemu abaana muzaaliddemu abaana abo babiri be bakugamba nti be mukomako ewaka bangamba nze nno baali bangambye nti n'obutazaala kati awo abeera atuddewo bw'afa nga sinnazaala sandi zadde waliwo eyali waliwo eyali senga gwe baali banzibulamu amannya ago kati jjajja wange kyava abagamba nti bw'aba nga afunye olubuto temumugezanga okulukwata ku mumuleka azaali bwe mulujjangamu ayinza obutaddamu kulaba ku mwana kati nange kyansi ne ngifuna n'enzaala yagenda okufa nga nzadde abaana babiri kozi lubaliwo omulamu tebamusamirira tebamusamirira oye yali akyali mulamu nga yali akyali mulamu naye nze nga nakoma omulabako awo taata we yali afiiridde saddamu era n'okumuziika saabimanya kati tebangamba lwa nsonga nga tebanjagala mbeerewo kati ennyumba nejja nze nga simanyi nti yafadda lindako katini ennyuma mpozi ejjanga olani mu bufumbo kati nali neewuguddemu nga nange ntandise ntandise obwenzi ndi mu gulupu bangambye kati oba bakugamba nti nno kusamira sooka naawe otambule tambulemu baligenda okugamba nti tuula omu yagamba yabimanyi ku gulupu gye nalimu ebyo togenda kuddayo wadde okulaba ku musajja kati ne bangamba tambula tambulamu nange nali ninaawo nga ngenzeeko ewa mukwano gwange tunyumyemu byali bya kunyumyamu ngenda okudda nga waliwo atumye omwana teepu ayimbiseemu biseera byali bya kaseti kati omwana yamuwa kando bwe yayingiza kando neekwata kanneeti ne kayaka kakabbulu omwana tayogera bulungi baali bato amuyita abantu okutaasa bataasa abaana ebintu by'omwami byo tebyajja naye nga nze bwe kasigala nti weebanga topeyayo engatto nga kusigalako okugulu kumu engoye zajja emifaliso buli kye nalinako ssente mu nnyumba nali ninamu ssente enkalu nali nina abanteresa ssente nga n'omwami yali yakyusa omulimu ennyama yagivaamu ng'asala ngatto naye nga ku ssente ze banteresa nga kwe natoola ne mmuwa olwo mmenya obwesigwa ne mmuwa ng'akyusizza kati nangenda okudda nga buli omu agamba waayi akomyewo mpulira oluyogaano kati bo banayitira ku nali mbaka mpiira nga navira ku kisaawe nga nva kola training ne ngendako eki ne nkomawo ne bambuuza obadde wakonze ku kisaawe tutuuseyo nga tukunoonya nga tetubala bakonza ntubadde tuli mu kkubo nga tudda kati ebigambo awo ne binzigwako tunuulira ennyumba bagimenyeeko ekitundu baagala kutaakiriza bintu ntunula kati nze bwe nayingira bwenti omutima gwaddukira wali ssente sizalizanga abaana munali mmaze obbalako kubaba we bandaba ne badduka mami wuuyo maama kati ntuuka wali ssente si zange nali najjira leediyo nga eno wabeera amanda nga mwe nazisonseka kati amasanyalaze baali bagataeyo nga nze nagisonseko omwengeri gye yali nti yakumasanyalaze
yo radio esanuse ekwataganye ne jinne wayo TV nalina akajireta esanuse banange ate yatuma abana omwami yamutegera mukubo namugamu kazi uwo oboma nyoli namukazi oli musajja munno atakusingako namugaye ebigambo bingi nyonyo kati defense ne bamugamba babola bo omwa ayi ebintu biyidde nagamba amufumbo nti ye ha naga akangendeyo lutalo lujja kubaayo kati yajja asanga omwami n'omwa n'oyo mukwano gwange yali ayagala tepu amugamba ebigambo kyava amugamba lwaki ensonga ezo temugenze paka wakazi gwere eyo ezibu bijja kujja omwami baali bamugambye wali ogenze wa boyi eyo ye bwe yamugamba mukwano gwange kakati nga naye yali yeetaasa kubanga jagamba yatumye omwana kati nze omwami bwe yajja waliwo omukyala we nga waliwo ne n'abakyala ne bajja mangu nangamba togeza n'oyogera ekigambo ne muwanyisiganya ebigambo n'omwami wabula sirika busirisi buli kyayogera kati yagenda okujja abantu baali bavuddevuddewo bwe baamulaba ne badda kati nze we nali ntudde we nasigala n'omwana omuto nesirikira omukulu n'amugamba dadi senga yantumye ngende ndete tepu nanga akantu nekakwata nekayakye ebintu byonna byonna kati ye nga anoonya nze wendi nga nsirise kati defense n'abeerawo n'amugamba obusungu olina bungi sooko jje njagala okkakkane ye ayagala kulaba nga ye ayagala kundaba nayingira mu nyumba kati n'agamba obuzibu we buli enze sirina musango ate ye ndaba sente zonna ziyidde ziweddewo kumbe naye yali amanyi wentereka ng'amala neyeetaasa n'atoola nga simanyi kuba nze nalinga nteekayo buteesi nesirika okuteeka abantu nomunatemumanyi ningamba nkoze ntya naye nga n'abakyala ngamba sirika nga ndi awo kati ate nga wali wazze nandeetera olugambo nti muzeeyi musanze wali ng'ayimiridde nebbaawo naye ebigambo byamugambye ne defense abyetegedde nensirika kati ate neyiba wange nga mbula njagala mumira bumizi ate nali mulwanyi nga nina obusungu yatumiza tepu ye nga tewali na muntu ansobola nga wemba ntabuse tewali kati nenzikakkana n'abakyala n'abeerawo n'awooyawooya omwami n'asirika omwami bwe yayingira mu nyumba engoye ze zaalama ekisenge kwe zaali tewaatuuka muliro najjayo esaati ne jaketi saati ssatu nga z'emikono emimpi n'azambala munda kungulu n'ateekako jaketi n'atambula teyanyega nensirika ennyumba kyangaala nenneebakamu n'abaana ku nkya n'enkeera teyakomawo kawungeezi omwami yakomawonze nkomawo saawa ng'egenda kuwereemu omwami atuuka saawa bbiri nyumba yajja kawungeezi kati naye yali ate alina gye yasoose kati aba agenda we bati nga mikwano gye gimugamba twakugamba nga nno nti oyo gwe weesibyeko wa kisiraani ndowooza olaba olugenzeeyo olaba byofunye n'ate ne bayombera awo kati nze nga nsirise naye nga mbula okumira omuwala kati n'abakyala n'agenda nensigalawo n'abaana enkeera n'abakyala n'akeera nnyo n'ambuuza omwami yakomyewo konze sinamulaba olwo ennyumba nga yakajja nalaga obugumu naye enkeera nga nkaaba amaziga nga ntunuulira ebintu byange nga biweddewo baali batugabanyiza ku poloti batunze nga bagitunzeawo erinaanyaawo makindi ku kalenda nga yali yakitaffe yagigula ne bagamba n'abaana tebalina mugabo gwe baafuna nga waliwo ajagala ogigula yali agikuuma nga yonna agikokojjodde kati nze nali sibimanyi kuba nali muto kaakati bwe baali batunda ne bampita ne batuwa ssente kati nali nzireese nzitadde mu nyumba nga omwami yangambye nti njagala ompoleko ntandike nsuubule ente ne mugamba yiya bibyo ne mugamba sente zaabe ndi ze nakuwola namenya obwesigwa simanyi gye ngenda zijjo zizzaawo zino kweŋŋenda okutoola endala zigenda gula poloti nti kale n'asirika n'ayomba bwe yagenda okudda nga biyidde
Omwami anaya agenza situ delivye akubanja tiyali kumpi na amanja yali kumpi kumpi nyo amanja na jana ngamba nze sirina chenyinza kugamba kubanga nze ntegedde plani yonna wevudde omuwala oyo yayokeze nyumba otumoti omwana tepo wachite yazisabye gwe nga woli mubadde mwenna wachite yazikusabye nensirikane yenge bigambo byete binyumira ningamba lero nkoze ntya mukama nenkola mukama naye nga byendiko sikyabitegeera nensirika ne bucya bwe bwakeera ningenda e kasenge ne bantunuulira ne banneekanga nali nyambala nnyo nga ndi designer omwami yali asala ngatto naye ng'engatto eba entuuka nga ne weeba ya bbeeyi nga bagigula mmeka agamba ya mukazi wange n'abaana nangamba maama ku myaka gino ngakuba sikubye kifaananyi nande kikubye ggulo wambairedde mulala ate olwaleero oyitiridde olinga mugoli nali nyambala nnyo nga ne ku kisaawe nga buli omu agamba naye oba bannange maama Medi baawe akola mulimu ki nga bagamba asala ngatto nga bazitumya nozitumya ne bampa ssente ne mukolera akatale nga kanvasi zetubakiramu naye kati bantunuulira ne banneekanga kati bwe banneekanga amaziga agange ne gayiika kati nga nali nninnya emmotoka ngenda e kasenge eyo ne nsangamu omu era ku bakwano baffe kale nga tubayita abaganda baffe baali awo ku kyalo ayafumbirwa ye nangamba tugende ene mabamba bagambyeyo omusawo gye ngenda jangu mpereke ne mugandi mu bizibu ate era nnyongera ebizibu n'abasawo bennyini bo buli bansiikuulira bizibu buli bwe ngenda bangamba ngenda kusamira nina kutuula wali kusamira ate era gyontwala jangu nja kupakira ne mugamba aleero ngaanyi ne mbivaako saagenda ne nkyama maama n'antunuulira ng'alaba maziga gayiika baabitegeera mangu teyabe yali tannamanya nangamba mwana wange abaana baafunye obuzibu kiki ne nkaaba ate we namala okaaba n'ensirika ne munnyonnyola nangamba tugenda kukola abantu awo ne basondasonda ekyalo kyalinga kya luganda awo wonna ne baleeta mwalimu abatunda engoye ne bampaga okulaba nga mpezezza ekkutiya y'engoye kati ne mbagamba ngenda gitwala ntya naye nga nnina obusungu nga we bampeeza omwami nga mbagamba sizitwala ezize tezaayidde ne bampa engatto ne bampa ne ku ssente enkalu nagenda okubalamu nga ninayo ng'emitwalo gyalinga munaana naye gyali mingi nninnya emmotoka n'enzira ewaka bwe ntuuka waka abantu ne bantunuulira nga balaba ekigaali tewaali piki awo nateeka ku kigaali nga balaba ekigaali emmere bandeese ebidomola byali biyidde mabaafu balaba engoye nga nnyingi ne mmala n'enziyiwa waka ku ssente ezo kwe nnakwata ne ndeetesa n'enzizaawo ennyumba we baamenye ne balongoosa yali yakupangisa kaakati omwami nga ye bwannyuka alina tteeka akomawo ewaka n'aleeta omugaati n'enva zaali nnyingi zibeera nnyama buli lunaku omugaati n'amata buli lunaku naye ng'abireeta abaana ne bamugamba daddy ate kati obeera wa ekyo nga takiddamu nga simunyega naye nga bw'anvuma malaaya
Gansirise. Nyumba ya nateka yuli ruddawa. Nateka we bintu kala agenda okutunula ku kisenge nga bakizimbye okutunula munda. Ngengo yenna zitadde dda ku busumali zazeeko. Nagamba mujja kola ogwo. Ngojja kola nga gwa kuwenjera mu basajja ngeno nyumba zijja ngogende wa mwengo oleta. Lwaki bawadde gwe wekka? Ne mugamba nazireseeyo nga ndaba. Kubanga tuwagenza atobeera wano. Bajja kuweyo gye wagenze kati omukye mwami nagenzeewa ne muganze gyobeera mmanyi olowooza simanyiyo kati ne muganda we najja tujali yamuyita muganda we naye yali mwana wa ssengaawe nangamba nnina ennaku nnyingi nnyo abaana babadde babamanyi nga muli babiri naye kati obalimu omu ono ye omulaba ye ali mu bakazi nze n'omukazi nja kutwalayo gy'ali konze kale tie nja kutwalayo nga ngamba gw'ofuna ekiseera nga mugamba nkifunye nga tugenda nga ntuukayo kati omwami ye nga yangamba nze neesulirayo eri ku mulimu gy'enkola ginsalira engatto nsula mu bigundi by'engatto kati nga ngenda nga ono antuusa nga ngamba ennyumba ezo oziraba nti zezo wali saidi ze kasubi eyo nga ngamba gwe weetoloole bw'oti zikoze ekikomera naye guno omuzigo guno gwe nnyimiriddeko w'osimba wennyini naye omukazi gw'ogendako yali gwe bakwasa ssente mupangisa naye ssente bazikwasa ye era gwe genda omubuuze nti njagala ku nju nange bwe nagenda nga mbuuza gwe nasangaawo mbadde njagala ku nnyumba ennyumba weziri negende omukyala oyo gw'oba ogamba kati ng'omukyala mmubuuza yali mukulu nga nsinga nga nfukamira nga mmubuuza nga nziramu nga mugamba njagala ku nnyumba naye nga fiisi nyambadde endala si yange njagala ku nnyumba naŋŋamba ayagala ennyumba ng'olina obusungu bungi wanobye ono byoyakonze njagala kubeera nzeka naŋŋamba ennyumba oyagala yasinga oba yaddawo ne mugamba njagala yasinga ondi omu angamba nyumba zizo ni nzirambula ne mugamba ngenda kusangawo ndeeta ssente angamba anzirayo kati ku mulimu tye naye kankulage taata w'abaana wono bw'oba oleese ssente ng'amuyita amuyizi amuyita hani jangu ibiseera ebyo mama hani ng'avaayo ani agenda okunkubako eri ekiso teyaddamu wadde lyayingirira mu nju nange naweta buwesi kati omukyala yasigala yeebuuza naweta nenyanguwa ne ntuuka ku nsonda olya ndese ne mukola bwe nti nadduka ye nadduka ne mugaa gwe genda kuba twali twawuddemu ssente ani agenda okuvaabeera ebizibu buli omwakwatalirenaeyeewuwo nga ye maama w'abaana ow'ewaka nga ngenda teyasulayo ku olwoba oyo omukazi yajjirawo ekiro saamunyega ne mukusirika n'agamba mikwano gye mumulowoozi omukazi gwe nnina nze nabagamba nsuza mu poliisi naye tankube n'amasasi ekiro kubanga omanyi omusanyufu tyoli nansirise nagenda neŋŋamba n'abakyala naŋŋamba tonyega gwe sirika sirika nansirise buli kimu nekye nnali sikolaku olwo nnakikola kati ate woobanga tonnalaba ku muggyawo oba oyagala nnyo naye bw'omusisinkana tosobola kufuna amaanyi gasigala ng'oyimiridde maama nakankana amagulu ng'omulaba bannali bboola nga nkola training y'amaanyi ne nfuna agadduka okugamba oli nti dduka n'avaawo n'aweta oli kati we yajja ewaka neyeyogezayogeza ng'ayagala nsima esima atuuke ku kiri naye nze nga mugamba ebyo bireke ebyo naŋŋamba ennaku zino temukyabaka ng'okomawo mangu mukasajja watemboozi etawera nkyali mu liivu newadde liivu kale singa naluli wajeewa niŋŋamba ate ayagala kutandika n'ensirika niŋŋamba musajja ono mutandike ntya naye nga nze nali nnina nga nnina obwongo nali sibutegeera nga waaba yafunye omukazi ndeeta erinnya eryefaananyiriza omukazi oyo olumu nditeebeera ddala olumu neryefaananyiriza ng'era ayomba ne mikwano gye empewo nga mumugamba ndowooza era nabakwatanga
kati ne mugamba oluvanyuma nga akomyewo enkeera ne mugamba engoye ogenda osomba lumu ku lumu omanyi ky'oba okola tobba situla otwale ongambe nti tuli abo ntegeere lw'onaasulanga ewange n'oli ontegeere oyende otegeere lwe naasulanga oyende konze kati tobba ngoye gwe twala bulungi waliwo abasajja ababbi b'engoye ayambala munda saati nyimpi kungulu n'ateekako empanvu oza nze nali nkitegedde yazitwala nga bwatyo ogenda okebera modrop nga zikoze zityo nga siziraba era nze namulabanga ne ngamba kakomera mikwano gyaffe abalungi tuli ne maama kagambo hani bulijjo mmanyi ka mirembe gyaffe kadadadadadda atandise okwagala okudda kati nze nawalinga omugambye tengoye tozibba bubbi kati lembuulira olunaku lw'onaasula eri nze naŋŋamba nti oyagala oyendera eddala kati bwe yatwala engoye n'akomawo kati nze saamufaako naŋŋamba nali nga nakyusiza mu mbeera ng'embeera gye ndimu si ntuufu naŋŋamba singa ntegedde n'ensulayo omuggamula gye nteeka engatto badde mmanyi oli mutereevu nesaamunyega n'agenda n'agamba naye nenkya ne bwe sidda njakuba mmanyi awo tosobola kwenda nensirika n'agenda kati bwe yagenda kati noono gwe nalinga ebbali bwe ŋŋendako ye yalinga ate akuba gudigudde mwenna mwabeeranga mu kavuyo ye yalikuba gudigudde oba oli agenda agende kati ne mugamba obuzibu tolina sente oli mwavu okyayiiya buyiiya naye ogamba oli agenda osobola okunsobola n'obaana abaana n'agamba ekyogaa sirina ttaka koze esisobola kulima nze banzaala kabowa sefere tulina byalo oba olowooza kulima ne mugamba nga mukazi wo tagendayo agamba mukazi mwenze konze era ffenna tuli benzi kati olowooza oli ate yaani nange yeeni n'agamba waakiriko kati ne mugamba gaamazima tata w'abaana yakomyewo naye ate siagala kuddamu ate kwonoona kubanga waliwo abambeereddewo kati yali mwago ekyali kikwenza kyali nti bino byebagamba nti gwe ogenda okusamira nti ate toddamwano gwe yakuwa amagezi nti weetambulireko wana lubale wanakukwatira nga gwe olina kyoera olina bwoli olina kyobala kati ne mugamba ye yaliwo byamisambwa nnyo olwamugaana ng'ajankutwaliko wano nga tugenda olwo mwasisinkananga wa mu nyumba ya taata w'abaana twasisinkananga twalinanga ebifo byaffe gye tusisinkana naye nga ne waabazza awo bamuyita muganda wa landiroodi ate nga landiroodi ye yampitanga mwannyina nga baganda bange beddira ndiga kati nantwala gye yantwala omusawo yamutunulira n'amugamba ono omukazi yeddira ki kuye enkima tosuula kale eyo njogera yali tenajja n'amugamba gwe bano baba n'emikisa ate balina empewo engagga ate ono omulaba yalina okutuula ewaabwe amaanyi ne ganzigwamu buli omu yakiraba buli omu ng'akiraba ngera bwe ŋŋenda nze nga ŋŋendawo omusawo oli tasobola kuŋŋamba nti antoolera eddagala nga ntwala ng'ekyatika nga antwala ng'ekyatika agamba maama ababeera ne kabaka babawa tebabatoolera genda wali weetoolere kati n'agamba oyo mukwate nga kalira ka mwana kati we nabiwulira ne nfuluma nze saalinda birala ŋŋamba ono naye tagenda kunnyamba ne nfuluma ono yaŋŋamba jangu ate bwe ŋŋendanga wemba ŋŋenze ow'omusawo nga mufere soogera ekintu tte ne bwayogera agamba ono bamufulumye alabika kasiru tayogera empewo asamira ziikasiru wakitegeera ng'otya nti nono mufere simanyi naye nga nanga omumwa ogwange nga mpulira ebigambo tebijja ate ne mpulira nga nfuna ekiruyi n'enzijula ne nfuluma funya bo fuluma weeteese n'emisambwa gyo woonaaba weeteesezza onodda n'oyogera kati oli yampita jangu ne mugaa tugende wano sijja kufunawo kunnyamba ne nkomawo ewaka ŋŋenda okomawo nga waliwo eyatulabye nga tutambula babiri nga yagambye edda omwami
omwami munamusangayo waka amatagatadde ku sitovu tangamba nyabo nze omukazi wawano natuuse edda mmaze okufumba nafukamira afukamire mugamba nsonyiwa kubanga golaba nti nina ekizibu ekintambuza kati nentula ne mugamba ondaba eka bannoonya abaagala ntuule wali banjagala kusamira kyokka sigenda kuddayo wadde ne bana abaana bengenda okukomako bwe baŋŋamba nze gwolaba baba bandeggusa mu basawo agamba abansamira tebafumbirwa ani abikugamba kwanza abasawo baagala kweddiza kati kyava ŋŋamba ojja waliyo omusawo eyo ffe gye tugendako ow'ebyaki ebya bizinesi tandagiridde musawo omusawo ngenzeeyo musawo naŋŋamba abenkima muba abagagga mmwe muba abagagga muba n'empewo ezengagga ate nangira musamira nangira mmwe ŋŋamba tajja ngenda mmusobola ati kati nentulu olwo mugendayo ne mwami wate yandagirira bulagirizi ye temwagenda mwena ye yali akola nkomyewo bwe nakomawo ne ŋŋamba sigenda kati waliwo omukwano gwange naŋŋamba omumanyi jangu twenywere emmindi tutandikirize emmindi ebyempewo bibiveeko nga tugenda nga nzigenda ng'ekasubi eyo nga tuginywa kaakati nagenda n'omwana abaana bange kati omukulu yali ayogera nnyo ng'ali shaapu oli kyavajjayo emmindi nga ya mitwe mwenda ng'agamba mami kino anti yakigula mmeka yakiggyawo tukitwaliireko mika gyakirabeko aye ne mugamba tokyogera ng'otuuseeyo kaakati waliwo kamera maani atukubye ebifaananyi olwo neyali aginywa ye yamugamba atukubye ebifaananyi omukka gwonna nga guduumuusa omwana wange ali muli kati ne mugamba naye omanyi bino sigenda bisobola ebintu byenywedde mpulira ng'atamidde ko ye ojja biiga mpola mpola n'empewo zijja kujja tugendeko kale omusawo waffe tagenda omusawo n'agamba abantu bwe babasamira babeera ne babba baabwe naye bbaawo alina okugula mu mpewo mugamba olwanangula ate nti ajja ttwala ekita ky'omwenge atwale emmwanyi atwalireko embuzi ng'ennume atwale n'ettooke eddamba n'agamba ensaka y'amalwa nti bagenda kugula we batuukayo nti ne mbagamba bannange ono tasobola kunkungula nomusawo naŋŋamba ate empewo oyo omusajja tezimwagala zo zezeereetera omusajja gwe zaagala empewo zindaga wano olina omusajja gw'oyendako ebbali gwe zaagala wano w'emisambwa neŋŋamba nenkomawo ssaawa oyo mukwano gwange ne mugamba nessaawa kaŋŋende n'abaana sijja kusobola ntuuka ewaka ng'omwami yatuuse dda twatuuka leeti ninaabaana ngaanja nze nanguluba ntuuka waka nga obusungu obubwe buli waggulu nnyo n'agalula oluya lunkube lwakoma mu bbanga si ye yakulagiridde gye wagenze olwo yandagirira ewuwe nenvaayo kati mukwano gwange ngamba jangu tunywa emmindi yenze kunywa mmindi kati agalula oluyi lukoma mu bbanga terwantuukako n'antunuulira n'atuula wansi n'amanya amanyi bwe ddu yagenda okuddayo okwekebera nga talaba ku makaage anji nga tagalabako n'asirika teyanyega n'aguluba nakyo paka n'abaako gwe yayogera n'agendewo omusawo kugalula luyi bwati agenda okuddamu okwekebera nga talaba olwo naye wamukebera bulungi nze namukebera nze saalinyiga nali manyi anyiize nze nembeera ku baana bange ravu nenjiza ku baana neneeyogeza nabo n'akeera akeera kumi n'emu n'agenda kati mukudda yadde alipoole nambuuza tugendeko ewasenga kunze senga nti ne mugamba saagala kunziza mu kika mbadde mwagala ne mugamba obadde omugamba ki ky'otaŋŋambanga wa nsengaawo ne mugamba nsaagala kunziza mu bantu eyo ebintu ebiriyo nabigambye nandayeewo omusawo n'amugamba leka tubikolere wano tubiwooyewooye omukazi muyite nga baleeta ettooke biki byonna nga babyokera ku gundi ku kyoto ennyama ettooke lyasiririra okwo ennyama yasiririra okwo tebaaginywa ne babundugulamu n'omwenge
olwa kugula mulubale ndoza ewa omusa yagenda okuddayo ngamaka agagalina nangamba gwe olabi katoli muntu oli musambwa toli muntu nayo oli musambwa gwokimanyi nti lwenagalula oluyibwe nti nkukubi omanyi nti ebyange byonna byagenda nemugamba yiyi nga towanyega nagaana li sirina kunyegerawo nalabanga n'obulamu musobola obutwala nagamba mukwano gwe omukazi mutya mutya era nasirika teyaddayo kungambako nze nensirika kati nga nange nina ebbali gyeneewungulira kakati bwagenda oli gwe bakulagulako wemusambwa kati ono omukyala ya we nabasanga ye ng'akola eddagala ayagala omwami kati ate nga mukyala mukulu ng'omuki omwami bamuyiwako naye era yamala n'amutwala kati ye omwami n'agendera ddala n'asooka abeera eyo naye nga nnima obulumi ab'emizigo teyatya nti ye gyamutwalako amaka gisobola okukomawo negimukubirayo kati ng'ate kyakola ake akola naye ng'asooka kudda n'aleeta ebintu ne bamulaba naye ng'embula gyabula ekwewuunyisa nga nange bwenkeera njoza engoye eziriwo oba zitukula nenziyoza nenziteeka ku waya nenkuba engatta eddagala nenziteekaawo emala nenyingiza nga saagala kummanya nti taliiwo ab'okumizigo nga saagala kummanya mukama akunenye ne mpaka wenagamba y'omusajja ono ne bangamba komawo ngenda okuddayo wali omukazi gye nagenda ng'okujja obudagala bwe namukolera ng'omutima okudda ng'omukazi yafa nga bangamba ono omulala jja bikolako nga nengamba ati paka lwe nagamba naye bino bye neesibako omusajja namutandika naddagala era namukomereza naddagala nengamba oba agenda agende enyumba nenjivaamu olwo nga kitutte emyaka emeka egyo olwo nga mbaddewo ebbanga lya myezi mukaaga mu nju naye nga n'ab'emizigo batandise okwogera okutegeera nti omukubuulire nti nga bantuuma n'amannya nalwewuuba nalwewuuba alabika bbaawe takyasulawo balabika bali abakazi abo ajja n'aleeta bintu kati nno ng'oyo akyogedde nga muliimisa kati ate omwami n'ajja n'akwana mu kibi mu gundi yaffe mwe tubakira omupiira mu ttiimu yaffe akwanamu omuwala ti omuwala akkiriza agamba nange kangende nyambale nga mumamedi ayambala kangende nange nina okwambala ne bamugamba oyagala omusajja wa mama medi naye mama medi omumanyi mulwanyi n'agamba aa kati mukwano gwe ng'agamba jjabbawo ennyumba mukwano gwe asula ku dandiroodi waabwe ye maama w'omuwala ng'ennyumba agamba ngenda gibawa naye we yamutunula n'alaba embeera gye mbeeramu obusungu bwange n'ajja ye n'aŋŋamba gwe mubaka naye omupiira nti ayagala bbaawo bansabya ennyumba naye nze ngenda gibawa naye nkomewo nkugambe era bwe kyali yabaggaliramu bamugamba tuggaliremu kati twali tuseeyalinga ebintu bingi eddagala ly'engatto nga ye alino n'ewaffe n'endino n'ewaabwe buli kimu ne waba talina lyamannya ajja n'ateekako ku brasi ye n'addayo eri kati n'ajja kati nga tulina ekisumuluzo ekirala ekyoli nga yakitereka waffe n'aŋŋamba munnange ensolo kweri ku kizigo naye nze ŋŋenza ebiddirira naye ekyoba tokola toyokya enju yange gw'omanye ebiddako nga nange ekyenakola nga nkwata ekisumuluzo nga ŋŋenda mu kufulu nga ngisumululawo baali bamanyi abaggaliddemu yaakomyewo alina kye yeerabidde kati nzigulawo nsanga omwami ali mu ntebe atudde ng'omukyala naye ali mu nsonda y'entebe n'atudde bwe nabalaba muli muno mujeebale nze neetwala mu kamezi okugyamu eddagala ly'engatto nenziramu nembasibiramu omusajja yapapalira mu nyumba n'agamba agenda kutwokya oyo naye ate nze bwe navaayo n'adda buzi waka nentunalinga ono mukwano gwange bulijjo naye ali ku bbaa wange nensirika omwami n'abeeramu n'alinda oli n'ajja n'amugulira kuba n'addayo ne mugamba waayo nze mmaze okulaba ebyange naye mbasibiddemu n'avaayo emiryango ku dduuka n'agenda n'abaggulira omwami n'akomawo nga yeebombabomba nga ntya
nkubulire sirina kyenkoze sirina nabagereka wange sirina kyenkoze wo nzero tusanze tubadde kale tukyateesa kale ekyamazima ye mbadde mukwana naye tewali gye twatuuse saamunyega omuwala ye n'atandika okuntekako obujja muba mubaka omupiira muba mutraining agukuweesa busungu akuwa muliro n'ogusesema ne gugwa wansi ne bamubuuza wabakanga ate olina mujjawo n'abavuma kati nze ng'abamu nabagambye ne mbagamba oyo atandise okuganyira ewange ayambala engatto yange oyo ne bangamba tumukube ne mbagamba tetumukuba okwambala engatto yo kye kyo ngambala omusajja wange ngambagamba agenda mu ngatto yange oyo alyegezaamu kwekwambala engatto yo ne mukwano gwe kwaliko mukwano gwe n'amugamba ogenda kuleeta obuzibu ne ttiimu eno esasike oyo bwana agivaamu ate abadde atuwaniridde atuwane ku ssente nebibeera awo kati ne bampooyawo yatolaga busungu bintu bigenda kuggwa ndaba omuwala agamba omusajja abadde tannamwagala ne tubireka awo omwami ye n'akyusa n'addayo olw'eddagala eri n'agendera ddala gwe toliinoga alawo bwe limera nga lino lifuluka lyewanogako kasitalimera nga lifuluka ekyabantu abasinga babadde tebakimanyi kyovula bintu byakuddingana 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 kiringanga ekintu kyotandisizza okulimba okikomekereza na kulimba kati neŋŋamba nkooye ebyeddagala nenkola byayo ntandika okunywa omwenge nga tudigidda awo kusauli yako walingawo kirabu nga bagiyita ventini aga tugenda ku ventini mu gurupu omwo mwalimu mukwa alina mukwano gwava South Africa nga tumya nga nyambala nga agenda n'agamba mugende muleete owenkoko amuyita Seggwanga leeta enkoko leeta wano Seggwanga naddugazaawo nenganze nkyaddayo okubeera awaka nenfuna stress nembeereyo nendowooza sikyabiddamu ngera nkimanyi buli lwakusatu na buli lwakutaano ewaka towulizaayoko ewaka ewange ew'omusajja enewamwe ewaffe ewaka mu kika kyewaffe nga eyali yafa eyo nga naawe sinnamanya nti oba yafa ng'odigira nga nte nze sibiri nako era nti nze baali tebanjagala nga bannoonya nako nga bagamba banjagala nnyo okumpa obutwa ngera baŋŋamba tobeewa muli mukulwanira mpewo nga kyampewo naye nze ng'ate sikimanyi nga sikimanyi kati netudigida netudigida kati awo ogwoyo nenkoowa kati omwami tuddamu tukkaanya tukkaanya ajje wange lwo gyempangisizza ansangayo nagenda okulaba awo ng'anfuna olubuto wenafuna olubuto nga nkola nalwo
tanyambye nga bangamba geno nye dagala mbaga sijja kugendayo kati togenze kunywa dagala nti ye nga ngana sagi nga singamba sigenda mu dagala kati olubuto olwo oli nali mwagala nono nga mwagala nono na mwagala kati onye tataba na nga manyiru lwe ni nga yangamba na ye kabuyo yo simwe siga wali wano we msambwa tata wabana manyina ye lulu kati omwana era ye teyabeerawo baba ngamba gendo onywe eddagala ne mbaga asijja kunywa nga nkimanyi bangamba teri kuzaala kati ndabe buli sayini ezijja zindaga zinziza waka nze ndoota ente zingoba nze ndoota omulalu annonya nkutte ku mukono nze ndoota waliwo mukyala ajja angamba kati gw'oli n'okubeera nga wano kati nze ngenze ngamba yiye obirooto otandise kukola eyo ng'olwo njawukanye n'omusajja wewaka kati ne ngamba kanenywera emyenge gyange naye ebirooto byo ekiro nga bijja nga byo bijja tebigaana kujja kati nga nenywa omwenge nina olubuto naye siraga lubuto terubeerako oli talulaba era ku mulimu bagenda okutandika nga abagamba nti nina nga nzaala ate era ne mbagamba sijja kugenda mu ddwaliro ate sijja kuluzaalira mu ddwaliro mu nnyumba mwe nalufunira mwe naluzaalira era bwe kyali naye lwakuba omwana teyabeerawo nambe n'afa kati ne ndoota ekiro ng'omuntu aŋŋamba tolina kuzaala baana empewo tezaagala musaayi z'olina nnangira era awo we nakoma okubeera mu mbeera y'ekikyala neŋŋamba lwaki sikyalaba myezi emyezi sikyagiraba nekintwala okutambulako omusajja naŋŋamba wa empewo z'olina nnangira ne mbagamba nzirinazo ziruluddawa tya nti zikwetaaga ogenda okole tezaagala ku baana ezo tezaagala jumisaayi neŋŋamba kati ne mbivaamu neŋŋamba ngenda kukola ntya ne nzijukira maama gye nnakulira gye nnabeeranga eyali emyaka egitali gyakuva mu kisinde ky'abakyala emyaka abiri mu ebiri abiri mu ebiri gwe n'okoma ne nkoma kati ne ŋŋamba kirooto kye walaba ng'oli aŋŋamba olina kubeerawo gwe olina okujja ng'obeere wano nze nvuddewo kati nga fomu gyalimu munene nga senga bwe yali ebina deni naye feesi saakola ki tiwagiraba naabula kati nesiddamu kulaba neŋŋamba oba nafunye olubuto neŋŋenda nenekebeza nga ndi mulamu nga ndi bulungi neŋŋamba kati nemiremu mbikooye babadde bankozesa bukozesa kangendeko ewa maama nembagamba ŋŋenda we nali nsula nembagamba nga ne lenti embonyaabonya obwana mbuwadde nnyazaala wange obusitudde namunoonya ne mulaba bange yali tamanyi nnyina yali atambula na muntu mulala yamugamba jangu tugendeko wano n'azuula nnyina kati nze ne mbuuliriza ne ndabayo ne ŋŋenda ne munyonyola naŋŋamba bampe ne mbamuwa awo ne mbagamba bano ŋŋenda Kenya naŋŋamba ogenda Kenya nti ne ntunda ebintu ebirala ne mbiteresa ne nkwata kabbaga kange ne ŋŋenda ne mbeera ewa maama nembeerayo nali mukozi wa mirimu ndi muyonjo nga njagala baganda bange ne basanyuka ne tuddamu kati mukulu wange nga yafumbirwa dda mukulu wange agamba maama agamba bano mumugamba jeke eno ne ŋŋenda yali eyo busembati eyo saidi z'ebusoga ŋŋendayo bawe yali stenseni masita ntuukayo bawe ayagala ye famire yonna aba ajagala sente yali alina nga ŋŋamba mulamu nkubuulire okwo okugulu ho kwetaagamu okuvaamu omwana olina abaana bameka kunze babiri tolimba tolina n'omu tolina ne mugaanina n'agamba okwo okugulu kakyenva ŋŋambako waliwo muto wange eyali abeerayo ng'asomerayo naŋŋamba oyo bw'atyo abaana abo boolaba omukazi eyasookawo yali muganda we bwe batyo
beyazalamu kaze ne mugamba fete tubikole ebyo ate gwempe uzamaze doku sibengaga bwachiita mu Luganda bachiita batya kusibengaga okusibengaga nikwano je fabalonyi tugena kuwa matukomone mama tovao Abazadde n'abalabirira abaana mwenda amawulire amalungi gaagano kampanjuli b'essomero lya Victor Junior School erisangibwa okumpi n'ekisawe ky'ewangulu okukunga yajje ne boardingira tujja kutuukayo Fosi ndi wa mama kati banjagadde kati mwenze wa muganda wange bawa ayagadde okunneekyusiza angamba bya mirembe angamba kankuwe emitwalo ataano odeye Kampala oli munnakibugo olabika bulungi nnyo ofune ennyumba nze nja kusanga ekyo gwe genda opangise genda kukolera business ne mugamba ssebo nkubuulire bw'oba bali teziri kabira ze wazaalamu zote zitegeera naye ffe gye wajja omukazi tutegeera kati ne mugamba bakugambako nti awawoome enkolo tewaggwa ttooke ne mugamba bakugambe famire yaffe sukaali tegwa mu kikopo nangamba ng'ebibuuzo olina bingi byonga bitegeera olulimi nga yalinga bitegeera ne mugamba sisobola kyemba ngamba muganda wange bbaayi ate obadde ki ne mugamba akangende njagala kudda Kampala mu baana bange ne nvaayo mama nangamba okomyewo nti ye nembeera we wa mama katono nnyo ne bangaba jantugende Kenya eri ku bizinga ku mazzi wali ssente wali emirimu newe baba bakozesa ojja kufuna ne mugamba kale nga sirina ssente kati nantwala mu katawuni kayawo ebuyokwe omukyala amundaze mukyala nsiimye bw'ojja kuleeta ne bakasitoma naye jangu tugende konze nambuuza obeera wane mubuulya nagaha oyo musajja nga waalinnya namanya nti ntutta omwana we yonna amuddawa nangamba omanyi nti nze nnaku ezange zaweddeko ez'okubeera eno nzirayo emirimu gyange gifa naye ogenda kujja naye woobozze nampa entambula gye naatambulamu nandaba ng'omukyala agenze wayise ennaku bbiri nange nentegeka mama ne mugamba ngenda Kampala nangamba naye kiki ky'ogoba weewujja oddeeno ne mugamba mama kangendeke Kampala bwaba musajja funa omusajja ofumule mugamba sikyali ku byabasajja oli waba yali wampisa mbyo ojja funa omulala mama takima otuule wamu kati nenziruka ne mugamba ngenda Kampala gye ngenda wali eno nayitira eno ng'era nzira lugendo lw'e Kampala asobole okundaba nayitira eyo mu nsiko nga ninako abaana babiri nengwa gye nnina okulinnyira emmotoka ne ngenda ne ntuukaeyo ne mpita ku lugendo lw'oku mazzi nitubeerayo nnatuukaeyo nakolayo ennaku bbiri waliyo mwana wa kojja wange nangamba nno omwani gwe naleetako ye yali akwagala abeera eno era akuntumye ne mugamba asiddambi abasajja ne mubuulira kati oyo omwana wa kojja wange taata we yali musamizeeyo oli kojja gye nabeeranga ne mugamba nkubuulira ebintu ebyo byantama kati binjagazawe nti ojja kufuna tutambula ku ttale nga tetusangayo omusamize ali eyo nga byamuwambira eyo tuli ludda wakati erwo kenya eyo kubiobaddukidde onoonye sente kati musanzeeyo omusajja ng'ate naye yali anjogereza njagala kati neŋŋamba ne wa mukama wange mukyala mukulu luumu eryemu musula wansi mwenna tugwanga oba ki naye nga nayingizaamu omusajja neŋŋamba kammale gagende w'omwami oli kati omwami oli gwe twasanga ku ttale aŋŋamba nti ewaawo bakufumbiza emisambwa naye tokimanyi tolina kuba na musajja naye kambeereko byekkolerako obeerewo ew'omwami nga bankolera ku bibbo ekingambiteekamu mu nnyumba omwami teyabigoba kuba ye yali anjagala
ono sanzo msamizo msanga Kenya yao kale kubizinge vili nanye Kenya awo yao ye mpeo zetika zisobolo kuleka obereko n'omwami n'omwami nambu uzori nemi ake meka ni mgamba abiri mwe nangu uli mutu nyo mama wazala kundi ye nanga haa no kuzala te wandi zade nange zampambire no neenda kiliza kanzuwelezi nga wala wa wasura muma india neka nzuweleze nena wewe chisela chidja kutuko uzuweleze ni ngamba nida na nga ato gamba buotyo kiri zana yenga guoma nisho oli nabi nkole lako nembela wewe umwa nabi kola choru hivyo nabi woya woya ya manyevi ululimirwe ya yabela angama ntibabela bali ya senta alinengeli jachusa na nsibire ribo na ngamba vituwari nembitwala nembiteka nemuga gweno tozanyira mu bibbo bino mwate wemba nteka mu sente konzo oli wa kika kyange nange mbambi agala kati nembitwale waka nga mbeerayo naye nga mba ndi mu nyumba omusota negujja ku kisenge negubeerawo nemubuuza muno mujjamu omusota nangamba nti nazaala abalongo bebo be nasiba abali mu nsawo naye guyinza okubanga gwe kumbe ate nga gwakika nenze ngate nguyita gwoli kada olunaku olumu abalongo nabo babeera n'emisota abamu batambulira mu misota aba sitaani sitaani omulaba abalongo misota gyegyo simba balongo kati munenga akanyuga ebintu mu nju nga bikyankana mugamba bitaba ebintu byonna ekisenge kyonna kifuuse nga kinaŋŋamba nsonyiwa nemugamba nze ndi muyonjo sagala bino binnumye omutwe nagamba bakuŋŋamba naye maama nange nali neetenda obuyonjo naye gwonsinzeeko ko nze nkunyiizizza omusota gwafuluma eyo wansi mu kitanda nagamba lengera omusota hoyo anti oŋŋambyeko ko nze wano wanaasoboka siikugambeko nga munene muzi naguyira amafuta negwe kalakasa negugwa wansi gwanywa amafuta negugwa kyabugazi nangamba gufudde nagufulumya kati nentandika okutya mu nyumba nga abali n'okujja ne Uganda okusuubula kati nga nange mugamba nange njagala kugenda olwo omwana wange mujjeeyo omumu tadde eyo wa maama nga mugampeerayo ko ku ssente ng'ayimirirawo wa maama obeera ku kkubo ne bakuba eŋŋombe najja naano nabye baba bamuwadde kati nga nzija kati bwe nabeera eyo n'atandika yali mukyakaze ennyo naye bwe nabeerayo n'atya nga ssente ziri eri competition ya mukazi abeerako competition eyo ku bavubi nga bagamba oli yabadde baali bamuyita Sekalega ng'azaala nnyo baali bamukazaako erinnya nze nali manya nange mmaze okunywera ewuwe ha baba gwe yaleeta amusinga amagezi tannazaala kati nga yaŋŋamba naye nga tozaala ne mugamba paka ng'omaze tuuka waffe era ekintu kiri kyasigalawo paka ng'omaze kutuuka waffe ensonga z'ekikyala nga tokyakiika kati olunaku lumu oyo omwami bw'amala okunsibira ebyo ebibbo olunaku olwo nendyoka ndabanga niŋŋanga kiira niŋŋamba kati naŋŋaa naye mukazi gw'oli muzibu kirabika lwe wajja wano lwafuna olubuto kati olubuto oluggyemu kati nemugamba nange luvuddemu nga sitegedde nali nnoonya kulaba mbeeraye ku mukazi bw'aba olubuto oba aba ne keya nze nali namanyiira keya kati naŋŋamba nange waddondaba sirina ssente nnyingi naye ate era nkwagala okuzaalamu kuba nzadde nnyo mu beenu abajaluwo abagisu muti nange njagala omwana mu baganda kuba nange ndi wewe weeno obutambala kati nemugamba tekirina buzibu olowooza olubuto eruba luvuddemu temuddemu lulala naye ng'omaze genda waka bino byonna byebireeta bino naye nze nga kiri mu mabega waakyo nga nkimanyi kati ne tukyankalanamu nempandiika akabaluwa yali azze eno ne baŋŋamba nti eno gye yazze gye yaviira ku mazzi alinayo omukazi kati nange nempandiika akabaluwa nalaba lwakomawo ate nze lwe navaayo eri kati ye ebbaluwa yagisanga mu piro n'agisomamu n'atabuka mukazi wange bamugambye ebigambo agenze kati nze mbadde nteredde nze naakola ntya nali ndyawo ng'atuuse nemugamba wabula siddayo
nagenda mu bigali nateeka mu sente banaye bajjajja mumukomyewo mwe mwamumpa mumukomyewo ebibbo biwa eka yate ite nandi nabirekayo nali ngenda nga nange mutisa tisa kati nali ndi awongaza nonye ne bangambe kagenda dayo abeka senge banze nali nga bukojja dayo musajja wo mulungi akwagala uya akunonye nemugamba nja kujja leka sente nensookawo nembalake ono gye nasala nkalizango nebbali ne tuddamu ffe bwe twasisinkananga twabeeranga bapya ku munne taata w'abaana ono eyali gwe nayagalanga nga ndyewa taata w'abaana w'emisambwa kati nga buli we tusisinkana tubanga obuli omu omupya ku munne kati naawe yategeera nti nzize nanoonya kati okwewasa nga ate oli omuwala gwe namufunira nga mukazi mufumbo ate naye yagetandika okuwulira nti nonjagala bbaawe kati olwajjira nga nvaayo nga ngendewo omusawo omusawo nga nfuna omusawo nga mugamba omusajja ayagala nzaale naye njagala ki ekiri emabega wa kino nangamba okuzaala ojja kuzaala naye si kati bawe alina okugula mu mpewo okutwalayo omutango kubanga bakufumbiza emisambwa kati nengamba naye banfumbiza emisambwa bano bengendamu oba ekika ne bagamba mu kika kyammwe bakufumbiza emisambwa era n'olinnyayo bw'oti toliddamu kufumbirwa wadde okufuna omuntu akusiiyaako naye tukole bwe tuti newe tuti nansaba sente nali nzirina leeta kambiwooye wooye nabiwooyawooya bwe naddayo oli ne mugamba mpozi ng'ogenzeeka n'abaako mu bantu bange we yagende waana mutwala wa mukulu wange nga maama yamuzaala mulala naye yali ali mu myaka egisobola okuba senga oli n'atawakana ne mugamba tugende emukono ne tugenda n'atuukayo n'abalaba bwe naddayo nga tozaala yansanga nina amakerenda n'agakwata n'asirika nga we tusula wano naye ng'eri ku meini ewabeera zitooyi nga bagamba eri e Kenya bakyafu nga eyo gye bateeka zitooyi kati naŋŋamba tugende omperekereko tugenda kiro amakerenda naŋŋamba obiraba bino byebikulemesa okuzaala n'agahanyuga mu ttooyi niŋŋamba leero luno kati muli munda ne mpulira omuntu aŋŋamba nti ebyo byonna amakerenda gakumenyera bwereere bwe nawulira nti niŋŋamba olagira nenneekyanga ne mugaa wasudde amakerenda gange kati nze ngenze saagenze wammwe ne mugaa kati wayanjudde wakitaata watuuse mu basenga yonna baalidde ebintu oba wagenze wali wasenga omu nenneekyankuula niŋaakamba eyo kati kumbe omwami bye yakola olubuto olwolwali ne lukwata nenzija nga nenendaba nga neŋŋenda waliwo omukyala gwe baŋŋamba awo mukinaawambw akebeera mu kizungu ne mu kiganda nengera ne mugamba oba navuddemu olubuto naye njagala kunkebera ndawo oba banjoza museke nangamba olubuto mweruli ate lwa mwana muwala kati bano nali nina abalenzi nengamba akawala nino kazaala nenzaala omwana wange wayitawo katono omwami n'akyusa kkala nayenda nga mukwata alive naye nga yeewuunya mukutte nti akwata wano nembeera enkola mpulira ng'omuntu aŋŋamba jangu tugende nkutwale ne ntuukawo ne mmusanga naye buuza bankwata batya ninga nkooye omusajja bino mbikooye sijja kuba ono sijja muteekako ddagala naaka abula kaŋŋende neeyombekere nenvaayo yali avuddeyo nenkwata ebyange swi nenkomawo eno nasibira mu kibuga embeerako ekasengaawo nenvaayo nempangisanga nawo batandisa okundaga kale endala ngaabalaba sikyalina sente nempangisa nenyingira amayirungi otunda amayirungi nengatunda kati empisa gye nalina nenyongerako amayirungi bw'oba ogatunda oba olina okulimba kusangira ddala kwa galima aganoga aba mulala agasuubula mulala agatutuusaako eno mu kisenyi mulala naye nga bonna kuyita mu kulimba neenfuna okulimba otya kati aganoga
akugamba weleza sente nkuguze na agaguzamu omulala na akulimba nti noga nti baleta ate na atandika kunoga kati nange gwe bagaletera nali nsiba safari nenimbe eri natiseda nayo mwana atuteyo ku bus tanajja kumba kumanya bus kijataddemu nenga tegannatuuka kati oli nasooka jjako kubanga yaga tikula kiro najjako n'okubira galeta ndeeta ndi wano nsiba nenga tegannava ku musiri kati twatambulira mu kulimba nenfuuka omulyaza amaanyi baluma oli mu kisenyi wano ekyekyo Kampala obulagala buno bw'oli mu kutandika obulagala obwo bwendaba nga nsiba nga nga siba bagaleeta era mu butuufu bwago yebagakuweeredde ate soba olina okugawaayo kuba babeerawo sizoni nga matini nga bakuwa matini ate olina okufunako ate waliwo abakolera olina obbasasula kati n'ogula kugee butambala gatali origino n'otema wano n'otema wali n'ogenda ngosa kuno okuweza ki okugyamu ssente agekasenge ge gali origino gali origino ago abaana bavuga piki abaana kati bakyazivuga bazivuga kati nenyingira mu bayirungi eyaki bebi yali akyana yingiramu nga muto ne bamumanyira omweranze eri erinnya erya mama taki yaliyo wali olu kati olubuuza bagamba tetukya bimba tugamba yalokoka yabivaamu kati bantegeera naye erinnya lyavuganga nga nekasenge ku masamba tebammanyi nga nkola awo nenfuna ssente kasana be w'omusajja ssente nezijja nenfuna ssente newabaawo ekiseera nezeekuba neŋŋamba ebirooto byasigala byakomawo byo nga bijja naye nze nga sente n'omwenge nywa nfunye guluupu dero wiiki eno weekend tugenda wani nti waagundi eyo gye tukyala n'agula zikweti ne muteeka wali atalina ewuwe owaba nga tewali seefu nga ye apangisa ebbaala mwetunywera nga tunywa emyenge nga tuyogera ebigambo ebyabakyala ebitasaana owamayirungi taba na mpisa nze nali sigalya nga bwe ngagezaako ngereza empewo zezingaana naye bali banaye nga bagali ettama libeera ena ekigambo ekimufulumamu n'omugaana ye naawe nti tuleke naawe bakazi babeera bakoowu namunywa amayirungi nemudda mu mindi sente bwe zeekuba newabaawo omutunzi w'amayirungi nanga ajjankutwaleko wenagenda yangamba maama kyekino ekiseera osamire lubaale omulaba lubaale wamwe mukanne wantondo naye agenda tandika obbasala nentya nangamba era togenda kudda mukukola naye ate tusooka kuwongererawo ebukojja kuba nnyoko taatawo teyamugula teyamusasula mu mpewo nangamba leeta ssente ssente nzikuŋŋaanya nziraba yantwalayo nanyongerezaako neziwera n'abikola nadda nabyo bwe nadda nabyo ssente nezisumulukuka nangamba we ssente wezisumulukukira bweziti komawo nenkonze nemmeka njagala emitwalo asatu nenzitwalayo n'abinkolerako nendeeta nebibeera ewaka kati nze we nabikolako ate nebidda mu kika ne babitandika naye buli wa musawo w'ogenda akugamba gwe nannyini byo bali gwe nannyini byo kati ne basamira ne bigaana ne bagende w'omusawo ne biyogera ne zibagamba njagala omusawo nga munyolo okujja naye ate kummwe tekuliiko nannyini mutwe sirinaako gwe nnina kutambulirako eri mu kika ne babagambatambula nga gwe tomanyi kulungi mwenna ne bakuŋŋaana nze yali asigaddeyo kati ne bagamba muto wange gamba muganda wo ajje January tutandike osamira 2015 tuli 2015 omukyalo oli wakugambira nti ebiseera bye biweddeyo ate nabano webakubirira amasimu nti olwo wayanga nti ebiseera byo biweddeyo kyekiseera osamire naye katusooke tusasule omutango gwa kitaawo eri ebukojja era nengula amakanzu gomesi nentwala omwenge ebyenda ennyama ekibiriiti nga omanyi nti bwe balina okwanjula omukazi kati ye yangamba gula bitonotono naye gomesi gigule ogule ne kanzu
ogula amafuta, ogule ekibiriiti, pakiti z'ekibiriiti, otwale sukaali, omunyu, sabuni, ng'ebintu ebyanjula. Nembitwalayo, kojja yali yafa, nensangawo mutabani we yali akola ebiseera ebyo, nangamba leeta, ekkanzu n'ajambala, ne mwannyina gwe yabeerawo naye mu mpewo n'ayambala. Eno nebisumulukuka. Uwe emirimu. Omutango gwe bukojja nga ngusasudde, tebakyabanja, wakitange tebakyababanja, n'enziramu n'enkola. Kati bali ebibatankulira. Kati bali batambula, oli abagamba omutuufu nti munone muganda wammwe. Agwe babbula musenga wammwe yali atuulawo, yalina okubeera awaawo. Kati bampita. Yangu nayo oleeta emitwalo etaano, ko nze tegiri mpigi ndi najo. Ng'olinga Dawudi we baamuno nayo gye yali yakwamira. Bwe batuuka ng'okufuka amafuta nga bagamba katonda nga agamba taliiwo. Sitaani enkola yazikoppa wamu. Era yazikoppa. Kakati munnange nga nkola ki? Nga nzija. Ennaku ze baatugamba nga tugenda. Nga tugenda gyezi kwolwa okkiriza okuva mu kisenyi. Nakkiriza nge bwe baabikola ne babagamba nzije, muganda wange n'angamba n'ensooka ngaana emirimu negyesiba. Omusajja n'abagamba omusawo, tugenda kusiba emirimu gye ajja kuvaayo. Awebaddenjagala kubanga ebbanga liri lyonna obadde odduka misinde, sijja kugenda. Kati emirimu bwe gyesiba, n'engamba kangende tubisa. Kati nga bwe nsiba enviiri nzisanga ku piro. Zemweddeko cwi. Mpola mpola we tugenda awo. Fosi eyitirira. Enviiri zimweddeko. Bwe neesiga ebizigo nti bya lususu nga nzenna mbutuka. Nga nzenna. Nga nzija mu maaso ng'omuliro. Nga buli kimu. Ebigere we mba ntambula. Nga binfumita. Ebintu mulinga obuyinja. Kati ne mala amagulu gano ne mala emyezi esatu nga nzija okukola. Naye nga sikwata muggo. Naye nga ntambula neekulula nenfuna we neekwata bwenti nenyimirira. Nga nsomba ebintu byonna bye nnaakozesa ne mbiteeka awo ne ntuula. Okuyimuka awo mba nnina kubanga ngenda waka. Naye nkyakola emyezi esatu. Ningamba kangende ne bannange tusamire kiggwe. Kwega fosi eyo. Enviiri nga enviiri nga bwe bazinsiba wali ku mutwe sirina kusiba nviiri. Wange? Lubaale tayagala banyirira. Alina obukwakkulizo. Munyirira. Naye bwe muba musamidde. Buli kya bbeeyi kye munaakozesa mukireeta wali. Awo tugenda okugenda. Sokondekemu. Buli kya bbeeyi. Buli kye munaakozesa. Nga babalaga omutango bajjajjammwe. Sokoleka awo tugenda okugenda. Tulaba ate enviiri bazikumwa kyekya kumwesangako enviiri kuba ndaba abantu bangi nnyo ababa bagenda naddala abakyala ng'oli bw'asiba enviiri omutwe gumukola ki? Gumuluma. Omutwe nga gumuluma. Ne gumuluma paka lwazisumulula. Kati oba olina kwetikka Lubaale. Kati gwa atatuula ku nviiri. Lubaale tatuula ku nviiri ezitatuula kwezo enviiri ze batakutondera. Olina sibaga kata ezezaakwo. Oba n'osala ne buba buto. Ko ye kanzi kumweko. Kati nzikiriza. Enviiri wazisangawo nga wali ku gundiro. Nembijjawo. Kati nembeera nga ngula wiivu. Ey'okwambala. Gwe enviiri ozikyusa otya? Wanadde wasibye enviiri. Nga mbuulirako abeera akitegeera. Nangamba genda osamire. Ngambadde nga nagaanaga amagulu g'olaba ago agakuluma gati onooba ng'oyavula samira. Olekyekyebayita nti Lubaale nnuma. Era ne bangamba w'omulamu tasamirira bali ne we banaamusamira Lubaale wuwo. Kati nkwate kkubo neesyanga neeyunga ne bannange sente nga nzibawa. Ebika nno mu kifo ky'okunoonya Katonda omulamu. Babeera kukulwanira buzaabuza batubuzaabuza sitani alina abantu bateekaawo abakwekiikaawo obujulizi tunaabuulira tulinganga abatandika obutandisi mikwano gyaffe abalungi ky'ova olaba Katonda alina amaanyi mikwano gyaffe gyetuvudde ne we tutuuse katulabe ta maama olugendo lulwa lutandise bino byonna zzayeebu njankanya adduka akola atya awooya kati enviiri cwi ku mutwe nga tekuli
natukoma utulabe bwe yagonda yakola atya yayambibwa obulamu bwatambula butya tova. Aba Solowam Christian Schools basomesa Oluganda n'Oluzungu eri bonna abasoma n'abatasomako yadde era nga bayigiriza okusoma Oluzungu okulusoma n'okuluwandiika ate era n'okulwogera era nga bakuyita gwe ayagala okugenda ebweru ayagala okusoma Bible oba okuweereza Mukama naye nga tomanyi kuwandiika bagambye nti jangu bakusomese. Tibasomesa n'okuwandiika sente mu Luzungu n'otatawanyizibwa mu bbanka. Kino ekyamagulu sente okubanga zibuze enviiri okuzuukuka nga zemwedde ku mutwe school fees batandise okuzimmanja zebaali tebabanja school fees z'abaana ez'omwana ono ogwe nava naye eri Kenya yali asomera mu bbeeyi nga nazo zitandise okunkuneekubya empi engaaka ngende nkikole kiggwe ate ngeno bakuyise neŋŋenda engaana netugenda gye twagenda tutuuseeyo omusawo ababuuza mwenna muze oba muze nga luli tyaleero tweyongeddeko babiri kale omusawo ye yennyini ng'avaawo alina baaba atendeka omusawo kati nga bw'olaba nti daddy avaawo wano n'alekawo abasumba abalala kati n'oli bwe yakola omutende kati ye bwe yavaawo n'atulekera kati ne babakwasa ekibinja gw'otwala kino kino ekikasi gw'ogenda okikolako nga batutuyingira kati tulina emyenge ne bagamba buli ayingidde wano ng'alina omwenge aguzeeyo kati abalala bonna bali famire yaffe yali enywa omwenge ne kitaffe ng'enywa omwenge nga baguyita amatundubaali ogapakidde baba balina gye balaga kati kwozo buli onawulira amatundubaali ate nga nze nkayita bulala nkayita kadayisuuli nga baga amatundubaali ndaba bateekamu obuveera atwatuuka ali ngaaga buli alina omwenge mugufulumye ne tugufulumya kati abagezi bo baagulekamu kati bakube batandika okkuba ensaasi bakuba ndaba nvaako bwe nabadde si bwe ndi kati tuli mu ssubi eringi ndifuukuula naye nga anti bw'obeera nga empewo zikwata zikulekera ebitundu bizitwala ebitundu ataano ku buli kikumi naawe n'osigazaako ebitundu ataano kati bikulekera paati eno ne bibeera nga byogera kyo kyogera gwe n'osobola okuwulira nti nze gundi ndaba nzina bintu byonna mbifuukuula n'omulenzi mwana wa mwanyi naze naye kati nga waliwo abalala be twazze nabo nga n'oli naye buli kimu okumanya sitaani baneeyo muzibu nnyo aleetamu abatuufu n'abafere abatayagala mikolo giggwe kuba egigye tegiggwa kati oli n'agamba nti bimukutte nfenze saayogera baayagala nnyo njogere naye byakoma awo mu kudigidamu n'omwana wa mwannyinaze ne bikoma awo mwafuukula bufuukula kati oli ye n'ayogera n'abagamba nti nze kiwanuka oyagala kinti kino ate ekyo kino nti kina kino kati bamugamba bw'aba kiwanuka ziddemu zivuge kiwanuka ali omuliro nga tannagulya omwana wa mwannyina era twali ne mwannyinaffe nga tuli naye abaana ze n'abasatu bakubye olwoli awulira omuliro ng'agenda oba yali amanyi agenda gulya atya bwe yatuukako nga bali bagukwata abaliko ebyaddala nga bali abakomba nga naye akomba iye yajja yenna olulimi n'emimwa yabiraba nkeera okumutunuulira kaakati ne ŋŋamba kiwanuka ali emuliro ne bamuwa ennyondo eyaka n'agikomba n'ezikira wali olumanyi ati kati kojja baali basamize ati ng'omo lwaki alibwati ne mugamba gwe lwaki omusambwa gwakulekedde omuliro n'agamba naawe ndeka kati nambuuza yeggwani ne mubuulira senga oyo nga yali musamize nnyo
nga buli kimu buli kimu ntie lwaki entowote zayogedde waliwo ekiriwo nze nembaga asizaagala azaagala azitwali kati nembagamba muwoza waliwo ekiriwo nembabikkulira omutwe kati nga wano zaamwawo enviiri wano ewasigala akasunsu paati eno nezizimwa eno yonna nezimwawo ng'akasunsu kali wano kati nze nagana ntaddeko kanneeti n'ekiwaani kyange bwe najjangako ekiwaani nga kusigala neeti nga tebamanyi kiri ku mutwe kyempulira kyogerwa oba onaakinziramu nti newankubadde nga oba tunatuuka empewo ez'okubeerako wabiriwo akabonero abantu akajja nga kalaga nti ddala ono kyekiba bwe tubeera eno mu Katonda weekutulako ebintu ebyo gwe tewalina